Tugira ku lunaku lukulu ne tumanyanga kimu kyakukwana, era kati tulinawo enjawulo. Saabasajja, ebikunyiga biwa ekiseera, bijja kukatogwamaanyi. Ebigambo bikulumbya bingi, fe tukugamba nti ogume. Wadde olumu abali eggulu bananyegereza, abali emmanga, naye Katonda w'oku nsozi era ye Katonda w'omu kikko. Landiroodi magulu nnyono tatanywera, amayengo mwoliko mangi, naye tukusabira tigake. Akaseera mwoli si kangu, wabula tusaba lugabagumye. Naye simanyi abantu mwe abamu nti mwe gye mwabirabira, naye nze ku side gye naliko, naliko nyinza ku example gye nsobola okubeera neya Diani nga kayimba ako bakafulumya. Ekisooka, we bakuba omuyimbi, wamulabiranga wa interest y'abantu, wagirabira wa muyimbi ng'ajja ku stage. Lwalinga luyimba. Sobola okukuzayo wali wa Chameleone. Chameleone yagira bugize byagira ha oba ontegeera. Ah, And the whole hotel went gaga. Oba ontegeera? Ah, yes. Mayinja bwe bakuba akantu akutanatantantara, because oluyimba abantu baali bakola ki, balumanyi. Ekisooka, ennyimba z'amayinja ez'amaanyi zaali za politics. Awo wakulu nnyo. Kati ate zaatakyasobola kuyimba kubanga ndowooza zikontana nekyakkirizaamu ki essaawa eno, so he had to look for neutral songs, kubanga ennyimba z'amayinja ezamufuula Mayinja zaali too political oba zaali ziri mu interest nnyo y'abantu. Kati ate endala eziyinza okuba nga ezaali zitali neutral zeziri eza love enkadde. Kati ndowooza n'akeberamu kunaabanga zuno ebikola ki, naye ate engeri gye mukikwatamu nnyo. Mayinja, Mayinja yaze ku stage, kivulu kyamukalubiridde. Yes, actually it is something mbadde simanyi take gyogenda leetera mu mboozi eno, but we just had this discussion behind. Mayinja yatuuka, nze hafi ku kye nalaba, bwe kyewalaba, stage nemukalubira, I swear. Ate nno bwe ndowooza, bw'oba nga yes olaba n'oluyimba lwa Ssaabasajja, abantu batuuka ne batunuulira Mayinja. Mayinja kazina obuzina obw'ekirogo obutaliiyo. Nga bwe yazinanga galiwa. Era yabunyenye, ate gundi tabuzina obw'ekirogo ani? Yazinanga David galiwa. Lutalo. Gega mazina Yagezaako bambi. Abeeranga ali Saimo ku bantu abaperforminga. Mayinja was the best. Oh please, ng'eriko ne full Ekisooka, stop. yali smart. Wuliriza Saimo, njagala ojjukiremu Chameleone yali tannayingira ku stage, yawolomera eyo omunda. Wuu! Njagala ojjukiremu David Lutalo. Jjukira zino ennyimba ekisooka zalina za band, ng'ebiseera ebisinga abantu abamu abatamanyi band music, tomanya basooka ne bakubawo akagoma akabuzaabuza. Ekisooka, Mayinja yajja noza benabe tebannasettlinga, kubanga gundi kusasira Ah, yabasanga towolereza, basettlinze. Towolereza. I swear I felt sorry for Tolayira, Mayinja. layira. I'm being honest. Bwe tuba nga osazeewo twogere ki, I'm being honest to what I saw. Mayinja yatuuka ekintu ne Ekikulu, mwali temulaba bulungi. Katona Mayinja naye akyagamba abantu muwube emikono, simanyi akatambaala. Ebyo bitambulira ku performance ya muyimbi. Tewali, tewali, Bannaye, tewali. nze ku kyenalaba, lwakuba clip yange, kyenalaba, abantu ekisooka bawelcominga Mayinja. Nedda, Ku kyenalaba. tebamuwelcominga, tebamuwelcominga. Era nze nina ekirowoozo kyange, amazima gasigale nga maki mazima. Agaliwo. Mayinja abaze ku stage bamuwelcominga, leka kibeere. Nedda, ate kati gwogamba bamuwelcominga? Eh, Nze sina bannaliyo. Nze nali nyimiridde. Ate twali mu position y'emu. Nze gwe weesibako nno wandintadde. Gwosiga wankima ne ku mulyango ng'onkutteko ne ku mukono. Didi ate oyagala okuwangula, teweesiba ku muntu kutuuka ku level eyo. Olutambula, olutambula mu ba celebrities.